Nga enaku zine nkuba etonya ifude mba mazima dale ewerera mu dalulu nyanko ku bitundu bingi kale no njagala kukujukiza ntuleme kulaba ndabi nokujogera ke nkuba ngabo etonya ekiseera kinzo okuba kiyisewe ekyo kusimba ebintu ebimu ne wakiri tufune mu gamazi tugasigaze kubanga naye kuba mwaka fanani ngo sigaziza liita mutwalo mu nkuba ngufunyeza abwerere ekintu ekyo kinzo kusindika no bake ensimbi zowonyeza hati ne zikuyamba okukola omulimu omulala olwo n'omwaka bwe guna abagugwako tebereza ngozi fisize eri ku nkomerero y'omwaka olaba bobose etuse katutambule ebyo nabyo tubifunye mu World Report galubindi ziteekeko ensonga tutolontoke nazo tulyoke tuzimanye obuvono obuddo njagala kukugamba nti sigenda kukulimba ekyolimba obukoki ekibutta era tugenda mu ddwaniro ziyinza okuba ensonga togenda kuwulira mundu bwevuze kyokka ensonga ze tugenda okwogerako era eziriwo zeekuusiza ddala ku ddwaniro ebiviirako n'ebiyinza okuviirako eddwaniro lino okusigala nga likyalimu omuliro ogwaka oluvannyuma lw'emmundu ennene okuboggola kakati njagala kukugamba nti olunaku lw'eggulo emisana nakutegeezezza ne nkubuulira nti Prime Minister owensi eya Bungereza nsi nnene neeyo Boris Johnson yabadde abitaddemu engatto olunaku lw'eggulo n'agenda asisinkana omukyala Mangadale na Anderson ono ye Prime Minister bwe bagukola ogumu Prime Minister w'ensi Sweden oyo ne boogera ebigambo ebyatambudde eddakiika zaabadde ziwerera ddala era baagenze okuvaayo mwana atunga bwe guba muyiggo tegwabadde gwa nnamwabukira busa gwatodde era mu ngeri ennyangu oyinza ogandye buswagu kakati ogwo gwatodde baakoze endagaano eyongera okubagatta babeere ba mukwano ogwa ddala mu bulungi ne mu bubi bano baatadde omukono ku ndagaano endagaano nga ya byakwerinda ng'egenda kuyamba amawanga gombiriri gano Bungereza n'eggwanga erya Sweden basobole nga bayambagana singa omu ku bo aba afunye ebizibu mu by'ebyokwerinda era okukkakkana emikono bwe gyateereddwako nakkirira e Finland n'asanga omusajja mukulu pulezidenti waayo ye Sauli minisita uno naye omulimu baakoledde eddala gumu era endagaano baagisayininze baagitaddeko emikono Boris Johnson ne pulezidenti w'ensi eya Finland kakati endagaano eno eyogeza nnyo abantu ebigambo kubanga nkubuulidde nti endagaano zino zombiriri eyakoleddwa mu ggwanga erya Sweden ate ne ggwanga erya Finland etuukidde mu budde nga waliwo ebigambo bingi ebikwata ku lutalo oluli e Ukraine kwemulunya mpuliriza kino kitunuuliziza abatunuulizi b'ensonga zino mu ngeri enneekusifu ne batandika okulengera nti luno luyinza okuba nga lukwesikwesi olugendereddwa okugatta amawanga gano gave mu buufu Russia weegalengerera gadde mu buufu bw'omukago ogwa NATO kubanga gwe weewuunye Bungereza kiki ekyagitanudde mukadde kano okukkirira amawanga ago ekola endagaano ekituufu wabaddewo okwagala okusaba amawanga gano abiri Finland ne Sweden gali mu nteekateeka era tewabadde tewakyayita bbanga ddene amawanga gano gabenga gataddeyo okusaba kwago mu mukago gwa NATO bulijjo tegabadde mu mukago gwa NATO kya wakati awo kiyambi kiya agajira gwe gagenda naye naye ng'okusinga gabadde nnyo ku saidi eya Russia mu mukago guli ogwa Soviet Union nakubuliddwa olunaku lw'eggulo ne nkugamba nti eggwanga lya Finland lino ligende ligamenti terikyaddamu bintu ebyo kalibeere neutral oba kalibeere wakati awo amagye ga Soviet Union gaamala kulikuba ne galibattula mu ssematalo owookubiri ne lisalawo naga nti ebyokulwana ntayi tulibiddira nga tufunye embavu tetuliddamu kakati era ne Sweden okusinga babadde beegiriisiza nnyo ku saidi eya Russia mu mukago gwa Soviet Union ne wankubadde nga siba memba tebabadde ku mugendo gwa mukago gwa NATO babadde wadde nga bali neutral naye nga bali ku nsonga za Soviet Union kwe bateeterera awo emyaka eyeya n'ebisiibo kwe babadde kakati bwe babadde bannyonnyola Sauli minisita yagambye nti ekituufu tusazeewo tukoze endagaano eno ey'obwasseruganda egenda okutuyambako wakati mu by'okwerinda ebirabika nga biwanisa amatanga kubanga ffenna emmeeme zaatujegemedde bwe twalabye ng'abadde alowooza nti atulowooleza n'okututegeerera Russia Putin yennyini n'alumba ate muliraanwa waffe Ukraine
gwe twandirowozeza nti yandibadde ayongera kumusika atugatte kubanga tuli mu status yemu mwana watu bwe yamulumbye ememe ne zitujegemera era ne tutandika okulowooza okudduka bino kubanga kibabu kirabika kiri wano era bwe tunaaba tugendedde ddala ne twegatta ku mukago ogwa NATO omusajja alina okuvunaanyizibwa ye Putin tewali muntu mulala yenna yandivunaanyiziddwa ayogera ye president we Finland oluvannyuma lw'okusayininga endagaano ey'okubagatta awamu n'eggwanga erya Bungereza omulungi ampuliriza nabanga nti bagenze kabakolagane ne Bungereza ensonga Putin agimanyi yetunulemu atunulemu ndabirwamu alabe kubanga ensonga zino zonna yaziviiridde ku ggwe lwaki yalumba munnaabwe kakati kabagende eno sikulwanga nababalumba bafunaana abakuumako kakati endagaano eno yabadde wabiri baataddemu obuwaayiro ndi singa amawanga ganabiri Finland ne Sweden batuuka ekiseera nga beetaaza obuyambi basobola era kibakakatako okusaba eggwanga erya Bungereza lijje libayambeko kyokka ne Bungereza bwetyo naye eyinza obbasaba bajje bagiyambeko mu bulungi ne mu bubi mu mbaga ne mu kufiirwa byonna babiyeteekeddeteekedde mu ndagaano eno gye baakoze munnange endagaano eno erabika ng'etunuzza era ejja kutunuza eggwanga erya Russia enkakaba abatunuulizi b'ensonga batunudde waawo nnyo bwe bategeezezza nti lwandiba olukwesikwesi olw'okwagala okwanguyiza ensonga eno bano babadde baagala okusaba kyokka nga tebayinza kukkirizibwawo ate ng'emitendera ejuyita mu kufuuka mmemba miwanvuko giwera kubanga gw'omulungi ampuliriza nkubuulidde nti amawanga gano tegakyatwala nnaku naye omutendera oguliwo ogw'okulangira nti ddala kituufu tusazeewo tugenda kusaba ogwo nagwo mutendera gumu guli awo ate n'ogw'okusaba nagwo mutendera gwakubiri kyokka n'ogw'okukkiriza oyo asabye NATO neeka nti ayingira mazima ddala nagwo mutendera gwakusatu kaakati ate nga Russia ebadde jja ewa okulabula nti singa bano ne bwe banaavayo buvi ne baganti basabye bayingire mu mukago ogwa NATO ejja kunyiiga ebaloge ekibawujja nga waliwo obweraliikirivu wakati w'okugamba nti tujja kuyingira n'okusaba n'okukkirizibwa wayinza okubaawo obulabe Russia bweyinza okutuusa ku bano abasabye bafuuke bammemba oba bakkiriza nti bagenda kufuuka bammemba kakati awo abatunuulizi b'ensonga bwe batunudde ne bagamba nti ndowooza Bungereza kyevudde evaayo eteekewo obubaka nti ne bano ne bwe banaaba basabye ne bwe banaaba tebannasaba naye ne basalawo nti bajja kusaba Russia obulumbaganyi bwe yandi bakozeeko ono kaabwetege nga bukyali kale bujje alabe balabe Russia bweyingirawo ebakube nga ddala bayina endagaano ebagatta n'eggwanga erya Bungereza kano okwo kwe kunnyonnyola okw'amangu okulengereddwamu ensonga zino abo abazisinga zitegeera n'oziraba amangu nti kale gwe Russia kakutandi okwone ku bana ababiri oluvannyuma lw'okukkiriza nti bagenda kusaba ojja kulaba ekinaavaamu naddala nga Bungereza yabatembeese era yayeeyamye okutambula awamu nabo kubanga naawe teebereza Bungereza newankubadde nga bano tebali mu mukago gwa NATO naye ng'ekoze nabo endagaano ekivuunulwa kibeera nti ne bwe baba bafunye obuzibu munywanyi we Amerika ajja kujja kale NATO neetajjira ddala nga yeeyolese naye Bungereza teyinza kubeera mu kabi nga mukwano gwayo ali mu kabi Amerika neetajja Amerika bw'emala okutuuka olw'okuba ne Germany yakyusiza mu ntaputa y'ebigambo naddala mu nsonga z'entalo ez'amawanga amalala yakyusiza ne batuusa etteeka kati okyovola banti baatandise n'okuvujjirira baasazeewo okuwa ebyokulwanyisa babiwe eggwanga erya Ukraine kubanga entaputa yakyuseemu okusinziira nga bwe gubadde kati olw'okuba oyo naye yakyusiza tayinza kusigalayo nga Bungereza ze tayinza kusigalayo nga Amerika ze kakati oyo naye muteeka awo awo Bufalansa ye n'asigala nga bano banywanyi be baatambula nabo bazze mu nsonga emu kubanga balumbye mukwano gwa Bungereza kale naako kakodyo akalabika okuba nti kaayagadde kagatte ono abeere kya wakati naye ng'abamwetoolodde baawerako abayinza okumuyamba ku mbeera ya Russia singa ebeeta busa oba omuntu omulala yenna n'ajjayo amayembe amala atomere omu ku bano kakati eyo y'ensonga abatapusi gye boogeddeko nti yeyinza okubanga yaviiriddeko naye ebigambo byo bikyajja era bano beeteefuteefu luyinza n'obutasukka nnaku ziwera nga bamaze okusaba kubanga bali wagumu nti ne bwe banaabaawo abakoonako
bayina obuyambi webuyinza okuva. Goyinza okutunulira Bungereza yuka niyo mawanga manji agatunulidde endagaane oluvannyuma lw'okuteekebwako omukono agayinza okugiddamu ebyo byennyini ebyagiteereddwako nga ate bo be babyanukudde mu kuyamba mawanga gano Finland n'ensi eya Sweden. Ensi Russia ezeera bula ebbanga lyonna teyagala abakoonako era neega nti singa NATO kiri gitanula nejje kwata mawanga gano abiri negatwala ne bwe n'abeesaaga bajja kugiroga ekigisiiwa kakati kikino naye gwe omulungi ampuliriza njagala kukugamba nti bino byonna nga bimaze okufuluma buli omu abadde asuubira okulaba eddoboozi eriva mu Russia kubanga yali yeeyogerako dda naye lwo Lloyd Austin ono ye minisita ow'ensonga z'ebyokwerinda mu ggwanga erya Amerika avudde n'agamba nti wa byonna ebikolebwa bikolebwa naye ffe tukimanyirunye eggwanga lya Russia nga likulemberwa Putin terisobola kweta antala kulumba ba mukago gwa NATO bali bakuba bakirako radio CBS mu kukuba obukubi kakati naga nti eggwanga lya Russia kyeritaagalira ddala kwe kulaba nti baina engeri gye bayinza okwolekeza ganyamu obwanga n'amawanga agakola omukago gwa NATO kubanga tebereza amagye ga Russia olwaleero gafufuganyiziddwa nnyo amalala gasaasaanye amalala gafudde amalala malwadde kakati agongo gateeka ku musajja NATO aina amagye agali eyo mukakadde kamu n'emitwalo 9 bakunukiriza mu bukadde bubiri agali awo kabulindiridde ng'akakonge k'okukubo n'oganti oyinza okugamba nakati bwabaye ekintu ekirala kyonna eggwanga lya Russia wansi wa Putin ng'ayinza okukyegomba tayinza kwegomba kulumba mukago gwa NATO era bino byonna abikola tetugenda kumutya kubanga akimanyi tumanyi tasobola kujayo buufu najayo buyembe ndi atandika okulwanagana n'omukago gwa NATO ekyo kikafuwe kakati bino byonna babikoze ekitegeeza biteeketeeke ndi Russia musajja watu kati wakuyiikiriza buyiikiriza buli ekisobola bagenda kukimukola naddala nga bakimanyi nti tasobola kubaako kyakola kubanga amaanyi ge bwagapimaapima n'agateeka ku lupimo lw'amaanyi ku minzaano ey'amaanyi tayinza kujja mu kyajeemu olw'ensonga nti atya onooyolekeza otya Amerika wansi wa NATO obwanga nga emmundu weeziri zikutunuulidde ne bw'oba w'amaanyi kale nno olutalo luyinza okwekubiira mu ngeri y'okumanya obunafu bwe nti tayinza kubaŋŋanga bino byonna abyogedde ng'akimanyi nti endagaano zikoleddwa ate era y'omwono yagamba nti bajja kujjayo n'ago mu buto bajja kuluma n'ogwengulu bakole buli kimu ekisoboka wansi w'enjuba wano okulaba nti eggwanga erya Russia balifufugaza ne libaako ebigambo bye limanya nti wammaggwe n'asirika amanya eyo Russia gye baagamba yennyini Austin ye yabyogera kakati gwe mulungi ampuliriza ebyo biri bwe bityo kubanga bwe bityo bibiina okuba eggwanga lya Amerika minisita w'ensonga z'ebyokwerinda yayogedde wammaggwe obaako ky'otoolamu kakati era mwana tukankubuulire Russia bwe yeeyodde yodde neegenda okulaba ng'ebigambo biri bwe bityo n'evaayo wakati mu kwekubaakubako ettaka bino ekyaganyo byogerako okulanduka nabyo wabula era anduse n'ebyo ebyabaddewo olunaku lwa jjo e Poland ambasada w'eggwanga erya Russia bwe yabadde mu nsi ye Poland ng'agenze okubika ebijja ebyabasajja abalwanyi abaalwana mu ssematalo ow'okubiri ezaabwe ne zimala ziwunzikibwa olwo ne baganzikibwa mu nsi ye Poland kubanga kubulidde ensi nnyingi zirimu abasajja abaalwana zino naddala eziri awo mu Bulaaya zirimu abasajja bangi abaalwana miliyoni na miliyoni bangi gye baafiira gye baaganzikibwa abalala baafuna omukisa ne baddizibwa ewaabwe ku butaka ku bijja byabajjajjaabwe naye bano baabakolera limbo bangi ne giyite semitre oba ebijja ne babiteekayo kakati ambasada ow'ensi eya Russia olunaku olwamwenda mwenda muzigo teyayagadde lumuyiteko bwe yatuuse ng'atanula naye agenda abike ku bijja b'abazungu babisaako bimuli Sergei Andreyev bwe yagenze ng'ava ku kitebe kya Russia mu nsi ye Poland n'akiibiriza agenda abike ebijja abeekalakaasi bannantabwekebera gye baavudde tewali yategeddeyo musajja watu ne balyoka bamuliira gerengera langi ya kasaayi olwo nno bwe bamala omumuyira musajja watu n'ajojobala n'abanga ekijoliyo musajja watu leero ng'alinganga emmese egudde mu kita ky'omwenge yenna n'atoba nga takyategeerekeka kakati gavumenti ya Russia evuddeyo neebuulira eggwanga erya Poland nagandi munnange temwerabira
nti sebo mulirano gwocha biri owo mulirano wa Uganda tali bwakonko kompanga chemuba mukola mutwetondere oba munonye mirembe. Sagei Lavrov, minister w'ensonga z'amawanga amalala mugwanga erya Russia, atayogedde bigambo bingi nnyo mu wakati w'olutalo luno, yali tamanyiddwa nnyo naye olutalo luno alwogeddemu, yavuddeyo n'agamba nti banaye mutwetondere. Kakati eggwanga lya Poland terinavaamu kigambo na kimu kulaga nti lijja kwetondera eggwanga erya Russia, nkubanga e Poland naye ali mu ngeri emu n'eggwanga erya Ukraine. Ne wankubadde ayinza obutakwata mundu kujolekeza gwanga lya Russia, naye ekyasobola asobola okukikola naddala ng'ekino kye baakoze abeekalakaasi kye baakoze ne bayiira ambasada wa Russia Gerenge. Kakati gwe mulungi ampuliriza bino byonna kubanga nakubuulidde nti ensi emu bw'emala n'egoba ambasada ow'ensi endala ebeego by'ensi yennyini eyo, tugeze Rwanda n'egoba ambasada waffe n'emuzza wano fe Uganda je baba bagobye kitebe nga bakigadde era kake kabatanda ne bamupacha oluyi baba bakubye gwanga damba. Kakati kyovola ba ambasada wa Russia aine ebigambo bingi byayinza okwogeza abakulu bombiriri, naye nkubuulidde nti eggwanga lya Poland olwokuba nalyo lirina bye lyagala mu lutalo luno naddala nga likiwulira kiriduguda okubanga muliraanwa waabwe baamulumba ne bamukuba obwenkani ddaawo, okuddamu kwa Poland kuyinza okubaamu engeri. Katulinde bwe banaaba bazzeemu era nja kukubuulira kubanga kyabwa seruganda okwetonda, naye tujja kulinda bwe banaaga nti beetonze hiranze nja kulukubuulira. Munnange tubadde tukyaliwe tutyo nga bano basaba apologies beewo abakyala b'abajaasi abalwanira Asovosto steel plant, abakyala bavuddeyo bambi ne badduka ne badduka e Rome wa papa ne bamulajanira. Nanga ndi sebo woyina kudoboze dene nseno yonna ekuwulira, tokkiriza bababa ffe bafe, tobakkiriza bantu tunasigala tuti abannamwandu abato bwe tuti babuulira papa. Kakati tulinze papa kyanaddamu kubanga wabaddewo okwogerezeganya okugenda mu maaso wakati w'eggwanga lya Ukraine n'eggwanga erya Russia nga baagala nti waakiri eggwanga amawanga gano wabeewo ekiwanyisiganya pulezidenti w'ensi eya Ukraine ye Zelensky ye yateeseza n'aleeta ekiteeso kye n'akyanja naga nti singa Russia ekkiriza abasibe bano abaasigala mu kikampu ni kino ekyamabaati emisumaali n'ebiringa nga bwe bityo mu Asovosto bandibadde babawaanyisiganya n'abasibe abaakwatibwa eggwanga erya Ukraine nga b'ensaidi ye Russia. Mwana watu n'okutuusa olwaleero Russia ebadde tennabakuddamu kigambo na kimu, naye njagala kukubuulira nti kyekikampuni kifakitole kino ekikola amabaati emisumaali n'ebiringa ebyo mwana watu bakikuba mu ngeri yakasomba kaddira, bakikuba ng'omubbi w'akasimu, bakikuba mu ngeri yonna esoboka. Russia erumbye nnyo eggwanga lino kyeraliikiriza nti abantu bangi abaasigala mu kitundu ekyo nga balwanyi b'eggwanga erya Ukraine bayinza okufiira ekyo. Vola wakati waliwo okuyaayaana bambi n'okwekolamu omulimu okulaba nti enteeseganya Russia tennaddamu oba ekiteeso kya Ukraine n'akitwala, waakiri babaddizeeyo abasibe na bano babatte babakkirize baveeyo olwo olutalo lubeereku okuleveeyo baddemu mu nsonga endala. Jukira eno Russia eyagalayo eyagala ekitwale kubanga zino sikwe ya mayiro zinyazo kezi sigadde okutwala ekitundu kyonna ekya Mariupol zezikyasibye Russia kubanga jukira olwaleero ebitundu bingi ejje lya Ukraine ligenze ligobayo abasajja bano aba Russia, ate nga nkubuulidde baagala obuwanguzi. Kakati ate wano nga waakiri ensolo babadde bagikutte ne ku bwoya, ate ng'eki kyabasibye be balwanyi bano abawerera ddala eyo nga 10 kale okukunukiriza mu 12 be basibye okulaba nti Russia etwala obuwanguzi ku kitundu ekyo kya Mariupol esinziraawe wambe ebirala. Naye gwe munyampuliriza mpuliriza mpaawo kyayogeddwa era tewali kinene nnyo kyatuukiddwako ku kuteesa okwo eggwanga erya Ukraine kyekwataddeyo nti kwe baba basinziira waakiri abasajja bano bateebwe. Gwe munyampuliriza era njagala kukubuulira nti pulezidenti w'ensi ya Ukraine ali mwattu wakati mu buyambi obungi obumuweereddwa n'ebigenda mu maaso byonna ebimukoleddwako emikolo egimukoleddwako wakati mu kumuyamba okwetakkuluzaako eggwanga lino erya Russia. Mwana watu atavuddeyo n'akukkuluma naga nti bino byonna yeesi babimuwa ebeebali era yandibadde asiima n'okusinga awo
Neye chacha aganyo kusimba bade nomusi ya Bufaransa yunga buli daba yizi. Bajita Institute of Political Studies eri Bufaransa yu. Abada ayogera ka eri aba yizo manjika tia ayogera buli chimu. Ayogera na buli omu. Wachiri asoro kufuno busasizi okuva eri aba. Neba na aba gambi aba yizi. Ndi orutalo lwa Ukraini. Teruandi baddewo singa omukago gwa NATO bali bakirize gwange lya Ukraine neri yingira bino byonna babikoze bebali na ye kiri kye kyandi sinze ku munya mpuliriza lye gwange lya Ukraine lyasabadda okubanga liyingira mu mukago gwa NATO na ye mitendere egiriwo miwanvu era nga gikyabadde gikyaganye nenaku zino zonna abavaayo boogera kubanga enaku ezo bakiteesaako aba NATO nandi naye kakati no msaji ono kwetu ingiza mbele eno kubange bya NATO bya kubera na yee bya kubera na mburunji ne mububi kakari tu inzo mu ingizo olwaleero olwabere membo omujuvu wakati mu buzibu bwalimu era naba omukago gwa European Union bweba tu bagamba na yee omusajja ono n'awulira bubi owa Zelensky ebigambo n'atabitegeera bulungi naku zino zonna waddenga amawanga g'omukago gwa NATO gamuyambye naye abadde ayogera akukkuluma bw'abata kukulumidde byakulwanyisa byayagala bingi nga bingi naku zino yakendezezaamu kubanga abakulu bakikoze mu ngeri esaanidde akukkulumira kuba nti baamugaana okuyingira omukago guno kyokka ng'ekimu kubya kwe kuba nti yasaba abenga ayingira omukago guno kyokka nga bakyagaanye ate nga waliwo bano abafu abajja Finland ne Sweden jukira abomukago gwa NATO president w'omukago gwa NATO yayogedde na agamba nti bano tekigenda na kutwala banga dene Stoltenberg yayogedde nakati tekigenda kutwala mu banga dene miezi just ng'ebiri awo esatu wejityawo abantu bali bajja kuba bayingide kakati omukulu we Ukraine akukulumye nti ye yasaba da nene babanga bamuganye kiki ekiri awo enaku ezo president we Bufaransa yayogedde nakati takirabawo era ye bw'abaayo gera takiwulira nti eggwanga erya Ukraine ligenda kubeegattako mu bwangu amangu n'embiro mu mukago ogwa NATO era bakyaliawo bajja kuliyamba naye waakiri libeeraawo kale nogo mulunya mpuliriza ebyo bye byamunyiziza n'aga nti olutalo luno terwandibeddewo kubanga Russia kali minister w'ebyokwerinda owenze ya America kayogedde nti Russia teyinza kukkiriza kwanganga mukago gwa NATO kandi badde kabatuukirako olw'ensonga nti era tebandi balumbye nga bamanyi bali mu mukago gwa NATO ekyabakubisa kwe kwagala okwegatta ku mukago gwa NATO ate nga tebe